abrazo. Banango, usajja buno. Nezitambulo zeba. Tadwa dete zitambulo. Tadwa dete zitusu. Accident, mwato kese bantu, bambila kaya basi, baba liye. Accident. Awo, tugere maso, na accident, tugere maso. Bade manyo busajja buno esimbi emu. Tugere maso. Accident. Awo, tukone gari ya accident. Pasu teka kuna navigator. Don't tugenda center. Teka ko. Lodo na kuteka kwanza kuburi de manichi chetu kiche nitengeza teka kwamba uliko WhatsApp yo uli abanange omusajja ogusajja gwesibye ku mwana wa bantu gumwogerera ebigambo gumwogerera ebigambo gumuvuma gumwogerera nti yakoze stunt banange kitu ekyo kiruma nnyo okulaba nti omwana wo auzo na kitala diamond mutohere nechi chechi gudde wano sebo busetinga kutika bantu bugena kutandika okukwata busetinga tiketi bubuli ola bukwata kutandise bugena kukwata why palasa ino mukisa uno mubuzeko kamubawe uyo saja mwenyevo saja kamulumbye na Uganda banange mugamba mutieyo sani sobauli zako kumukutuka MC Norman halali chakabi ndiso listo kusobolo babu zako mwenna baganda bange mwebale mwenna abansabidde abanyimiriddewo mbiseera bino ebizibu bingi byogerwa bingi byogeddwa si byangu naye byonna era bigwera mu kisa kya Mukama Katonda alali nze ndi musajja mulwanyi nwanyi entalo okuva nga ndi muto sitandise kati Nera zonna sizirwanye bomo zirwanye ne Mukama Katonda. Alali. Kyovola abantu kyannaku Katonda asobola okujja n'alonda n'omuntu nga muto wanga nsinga n'obuto n'amutwala. Nenze nandeka nga nkyali mulamu. Nga kyakwetaaga. Kyanneetaaga lwa nsonga. Ne tulina abantu kinnumye nnyo bangi benji okwaddressinga ne bannamawulire naye omuntu gwe twandiise nga Member of Parliament. Tata wo! Tata wange gwe nkuze mpagira gwe ndaba amazemu nnyo amaanyi okuba nti talina mutima muzadde yadde ogutunuulira by'ayogera kale omuntu bw'ati abantu be Lubaga kimalamu nnyo amaanyi okuba ng'omuntu oyo y'abategeerera n'ensonga zammwe yazituusa bw'abanga ku nsonga ezentono ayasanguza abakirabakira buli ebimukwatako n'ebitamukwatako munnange. Simenye omutima abafudde ku mulamwa ndo kibya ino omulamwa gwa ino okubeera ko gwa bantu be Lubaga gwataliko ali kubavubuka abato buli ku situanti katolu wa mayali alumbye ne ku muntu amusinga emyaka ebintu byali mu entegera ye akikadde nnyo akyali ku kamera ya negative zine zolutambi ebintu tuli digito banaye bana Uganda tuzukukera benseno bweri beautiful nolaba ne bana Uganda bannaffe nga bajja ne bagibona aboneramu ne bagibeeramu nga bagyegomba olw'ekyo kyetuuseeko neffe ne tubeerawo nga tusuubira nti omuntu agenda okutereeza ewaffe agenda oba agenda kuva Canada muganda wange n'ensi Uganda yaffe ate yaffe it's the youngest country in the world. 75% of Ugandans are young. Bato. We know kurizoning anga abana bato abaina okugumiza ekibira kya fensi ya fe. Nate katolu bwama tuvuruga. Nate katuina ebisajja ebikulu abasajja abakulu abo ba katolu bwama. Abatategera ya debu bagula wa account ya Instagram. Atategera nti no muntu osobola n'okwejjanja bango oyita ku Google nononye eddagala n'olifuna. Abantu ngabo tetusobola kubeera nga tuba sustaining bannange banna Uganda mbabuulira bannange mbabuulira tufenna tuyise mu bulumi n'abaana baffe mwe bagenda okuyita bwe babanga abantu be tukulembeza ng'emitwe gyaffe gye girina okuba emikira bwe tubanga tudidde amagezi gatuule ku ttaka obusiru butuule katebe tulina okwebeereramu bantu be naddala ab'e Lubaga ekisajja ekyo kikatoolu bwama kyammenye nnyo omutima kubanga ne byayogera tabiinaako bwino naye obwongo bwe bumugamba ekyo ye muntu kwegamba atalina yadde amagezi agasobola okulaba ekirungi oba ekibi omuntu ng'oyo tasobola tutegeerera
Nze nayagala ko lumunno manne okwesimba kuba MP bwe bwayise. Saagala kwesimba umbu nali nnoonya mulimu. Wabula nina ebyali binnuma kwe kubeera nti namala mu America emyaka 10 ne nkomawo ng'eki Mombasa kikyafaanana nga bwe kyali kifaanana. Naye nga ze enguudo mwe twayitanga nga tugenda ku ssomero. Okitegeera nze, kyekugamba nze ali mu bajulirira kati nalumbibwa ne nkubibwa naye ekyo si kye kikulu ekisinga obukulu nti nnawonye. N'ekibuuzo kiri nti muganda wo oba mwannyoko oba mukoddomi wo oba mutabani wo bw'alirumbibwa aliba n'omukisango ogwange n'awona. Ekyo kibuuzo. Kati embeera eyo n'olaba omunigeria nga Davido, n'olaba omunigeria nga Victor ava kunkubira ssimu ku makya, n'olaba omunakenya nga Waire, n'olaba omutanzania nga Rosari, n'olaba nga bakubira essimu nga banyuliddwa. Bagamba oli otya? Oli otya munnange? Bulamu buli butya? Bulamu kintu kikulu. Afudde accident n'afudde sirimu bonna sirabangako akomawo. Osegera kyeggamba. Naye kata olubama badakwagala oli mufu. Tube n'ekisa tukendeeze ettima. Kino ekintu tulina okisigane mu baana baffe bakule ng'emitima miweweevumuko katono. Ebana Uganda omuntu olaba Uganda mu nsi yaffe omuntu akyatta omuntu olwa piki. N'akubba muno omutayimbwa ku mutwe atwale piki. Ebintu bye tukola obukozi obulamu tebukulwa. Tuyike okuba n'ekisa. Otegeera kyeggamba. Naye kati n'olaba omubana etwesiga tutya? Nze sinza muntu agenda nga walampa walampa abantu genda ng'onnoonyerezaako. Banenze sigala nnyo ku mudaala. Kati olubwama walampa n'ettako ly'embizi. Genda kati kati olubwama. Kyoyagala okuŋŋamba nti eno sitanti. Bw'osobola okweba sitanti nawe njagala ositanti ng'emukkobo oti. Obeere bakusalesala ebiso. Eyo sitanti munnaye mukulu wange kati olubwama gy'agamba. Eyo sitanti ogiraba emiggo. Egyo miggo gyakubibwa nga gikubibwa mwana munnayuganda. Munnayuganda munno. Kati olubwama gwakiikirira. Naye munnaye kati olubwama eyo gy'ayi. Nina obulumi obundi munda bwe sisobola na kutottolera. Nze ndi wano ndi kubujjanjabi bagandange bano ba Norman ne Filipo n'abalala ba Ddumba be banzijjanjabye. Sijjanjabiddwa ku ssente ya muwi wa musolo. Ne ambasada waffe ow'e Uganda we South Africa nze ndi national asset. N'olaba abantu nga ba Yvonne Chakachaka nga banyuliddwa n'akunoonya oli otya munnange. N'olaba abantu nga ba Dr. Malinga. Naye omu nsi yo takunoonyeza. Naye omu nsi yo n'ayimirira ku TV n'aweereza obubaka emutukula n'ewa n'atafa ku bannyinaabe. Nze nali mu ddwaliro ne nsanga omukazi ng'alina lubuto. Munnayuganda. Munnayuganda nga ssengenge yamusaze amagulu n'olubuto munnange ng'abuuka ekikomera mu kutaasa obulamu. Naye waliwo n'amawulire ga wano e South Africa agaayagala okwogera ku story yange. Naye ne gaggwamu amaanyi kubanga waliwo ate amawulire ga Uganda agaagamba mbu Palaso yakubiddwa olw'omukazi. Bannayuganda bannange nze ndi muvubuka muto. Abakazi ne bwe nkulaga messages nze sikyali mu ttuluba lulunkana lw'abakazi. Abakazi banjagala. Ndi musajja muwanvu, nina ekiwago, ndi muyimbi, nyambala bulungi, nerabirira, ndi muyonjo. Ninamu obusente bw'ekivubuka obumala okubeera nga nfuna abakazi ne bwe baba bataano ne mbalabirira. Okitegeera kyeggamba. Ne South Africa mwe ababeerako e South Africa mukimanyi sex is very cheap. Waliwo n'ebifo gy'osobola okugenda. Tebeetaaga kukubira ku mukazi wa muntu. Mitwalo ebiri, mitwalo esatu, mitwalo etaano n'ofuna omukazi gw'oyagala. Wekisi ensi eno gye basobola. Sinjagala ombuulire wali owuliddeyo abakazi bagenda ne beetunda mu nsi nnyingi. Towulirangako omukazi yali azze kwetunda South Africa. Why? Because sex is very cheap. Wano ne bajja okwetunda odiba. Ne bajja okwetunda wano tosobola kufuna akugula. Mpozi ng'ogenda kwetunda mitwalo ebiri oba esatu oba etaano gye Uganda kuba abakazi bano gye beetunda. Naye mukwano yenna ndaba ali eyo nze kisiju mukubuulira mbu olw'okuba nnoonya attention. Attention nina emmala. Ku Instagram nina abantu emitwalo asatu. Ku YouTube nina abantu emitwalo etaano. Ku Twitter nina abantu emitwalo gisukka musanvu. Ku Facebook nina abantu emitwalo gisukka mu abiri mu gigenda mu asatu. Munnayuganda munnange ya attention emmala gye mumpadde.
Uchitegera, olina agawa ya galabantu bakusasile. Munangera ambate uru achisachi abantu, abantu webanfude cheni. Bantu wakufude choli. Simbira bisolo, tuondabanga konga ngeze nyimbire mbwa. Era nyimbira abantu, chisacha mwena mkwano kwa mwe, kwekutu usisa. Haoli. Kwekutu usisa wendi. Uchitegera che gamba. Situ kanga kuwa nolobu baka pazampa gido bobu miu. Nemu neye chana kunyonti yonenti. Mumuchuse, mutu yambe. Kamu usanga kote abayo. Coincidenti. Yalia Tafonteini. Nange kare obulambu ange bumataringa. Nebu mataringa nyo jendi. Neno wabu na Uganda abalala chintu chikuru. Uchegeda bago bachaka chake Uganda na ako maoano. President na mulinda. Na musinka na. Uganda vanas Uganda. Terina ya mutu usako bulabe. Ne ambasada wa South Africa na imirile na mwage ndarabo muhimbi wensi ya liatia. Tulichabu gaga. Nesari lisinti no tulibamba. Boba tueta agoba batukole batia. Tio batuliba jia uronyo. Tusimbe guanga. Nemu nange jetulaga. Imanya batubali egomba batuwa inacheva iga. Tena fe jetulaga tu inache tusa. E waka chetuize. Nemu nange bana Uganda. Ne struggle nyini jetuli mtu genda kugwa mwama nyi. Obuchai mungi. Obutayagaliza. Emitima mivundu. Emitima mikarubu. Munange rwachi. Kumuna Uganda muno. Abantu muzuku ke. Tetuinza kuwa mu 21st century. Katolu wa makumelewe. Indako. Tetuinza kuwa mu 21st century. Katucha ina abantu nga katolu wa mangabe. Batu wale birozo vya fe. Afazali tulonda abantu nga ba Miki Waini. Afazali tulonda abantu ne bwata banzi abantu je bali abana abato abagezi abazze mu Kampala abavudde Masaka banagomba banje abazenga bazena kavera na sapatu beba ine bizimbe mu Kampala oma abageza basobola kula kula nyensi ya fe muiko kwagala gwanga lya fe muiko kwagala na abantu abalirimu muiko kwagala ngana ebintu bino binyulwa amaziga ku mutima nze nakubidwa. Ena onye nasimatu se echibuzo chiri gono nasimatu ka nemu nanga abantu abalina amalobozi wano basi tuse bagezaako okulwanyisa ekikolwa kikolwa kya butemu nnyo nemu na Uganda munonga katolo bwamanze sijja kuvuma just change okugamba tipeddemu amaanyi kubanga bulijjo nkusuubira nti olimu amagezi. Nena labia incident sibiri. Kwa imidi dene wewani la kutivi. Mbunza abansi janja babali bazungu. Zabansi babali bagala bansale nge mputa. Muna Uganda muna salibu ange mputa. Nga guamu chikirida. Ye omuwa magezi chi. Muna Uganda muno. Abana abata soma. Nga ina abana batude wakanga tiba ina future. Nga naboba andi ya gato mukisa basome nga baina nevi ntwebili mwama gezi babitese ze kwanga. Nene batu ule wakaba tuare kwe. Ogendo janja bibuoko meone ente gereyo yongero kuse kwanga liya fema beka. Omwama gezi chi. Yeah. Muna Uganda muno. Ya busonde na sente. Fe Uganda no money. Zenarua la gao blade Uganda. Nene tala marua lino nembura nidua lirisobolo kunzi janja ba. Ne Uganda no mtu wafunye omukisa ne bamusala nge mputa aba wa omukisa. Ne kuli ku sente yomuwiwo bane banalubaga mbakutira. Kala fazali kalifaganaga. Kubanga mu musajja oyo mwegendereza nnyo ebigambo ebimuvaamu. Nga alina ku magezi era bana Uganda temunafuya mumuwagire. Katolubwa matuswaza nnyo. Katolubwa ekintu ky'okoze wetaaga okwetondera eggwanga. Weta goku eto ndere kwa bigamba bikuvamu vya buswavu nyo muganda wange mkori msajia mkulu. Saba ntuwaku obwesi ge. Nebidu wa debi uru wa debi omutima. Yes. Bibi wa debi vani no kujanjabi wa kujanjabi ya bia bia masavu gozori ya. Uru wa debi weno nye zabari mbu kujanjabi kusente yomu iwa omusoro. Chukato se kumuiwa omusolo, omukeneka, omuvola, omwewani la kokolo za vile mwaino omukiso kugeno omutima baguja njabe na bazungu. Walai. Kuli omutaina mukisogo.
Onange katoro bwama zokuka. Fetuli bana atofe bavubuka bagenda okugumiza ensi yaffe. Kikusanyusa nga nkubiddwe South Africa. Kyandi kusanyusiza nga nfiiridde eno ng'omulambo gwange bagusondera okussa. Lyesanyu lyonoonya mu nsi. Bannange tukimanyi katoro bwama comedian n'ebino ebintu tebyetaagamu comedy. Sikiwandi katoro bwama empologoma ng'ezokulya nti era osigala mu comedy. Kyovala omutima gwo wagutwala mu bazungu kuba that's not comedy. Oba obulamu bwo. Wali kutuda mu Diamond ensema ne bakujanjaba. Banne waliwo ebintu comedy wakoma naye ayina ekkomo ebintu mubijjemu comedy. Abantu bafa bino ebintu bya ddala. Kyalu. Bannange bannayuganda oba tumalamu n'amaanyi. Kati kukutima lye bandagaba katoro bwama munsuubira okuddayo e Uganda era ndeekane struggle ng'olwanira baani aba baagala omulambo gwe baguddize mu gomesi abakwagala wansi mu ttaka ng'olwana olwana biki struggle nga nstruggolingiraani abaagala nfe abaana bange bali enfuufu nzire nwanirire bakatoro bwama abantu abalina amagezi ag'amatono. Banne bannayuganda tujje comedy mu bintu ebimu. Bannange bannayuganda njagala katoro bwama yeetonde. Zera katoro bwama bw'atanneetondera temugenda kuddamu kumpulira mu bintu bya struggle mbivuddemu. Ensi yange emmenye omutima. Abantu ba mutima mubi. Mwana nwana ki? Kanwanirire nze. Bampita okumpa ssente nange neefeeko obwomu nange kandye. Anti abaagala okulya be musindika mu paliyamenti olunaavaawo nga mutuvuma temwalya bannange bannayuganda muzukukena omuntu wetegera yakatoro bwama gwe maama we ali e Uganda mwabali kuno mwenna kyogamba maama we Uganda gy'ali ayina ssente zisobola omutwala mu bazungu bamulongoosa omutima naye ng'okimanyi munno waliyo abantu abatalina magezi nga katoro bwama nga yajjanjabwa ku ssente zo nayimirira ku TV egwanga ne radio nayogera ebintu ebitali mu magezi ne musekambu bibanyumira kisirubu si kindetakola juma sayigo bannange ebyange ebyebyo bannayuganda balaso mumuleka anyize tumulere balaso asinyize obusungu bungi asinyize naye omutima mmenyese subiri nzigwamu nwana biki abantu basiima nwana biki olwana tebakulwanirira eno mwalaba vidiyo nga bakuba emmotoka gye nalimu amayinja nga n'omu South Africa gwe kitakwatako abadde ku kkubo nga tamanyi na kigenda mu maaso omukadde ajja n'alonda akayinja n'akakasukayo neffe tugaanye okubeera obumu katoro bwama agenda kunneetondera ayagala tayagala nza nzije mu komedi we sisanga ko linnya lye mukamwa buno obulamu bwendiko bwange nwanirira bulamu bwange alali mubijemu komedi alali mboli agambo kyagwa sirika abalala baffe naawe kikyoyogerako nga katonda mpisemu nina amaanyi kebankutteko obukwasi ne South Africa kyakoze amawulire bannansi ba wano bwebayitamu obulungi si ba mitima mibi tubayigirizibwa bubi munansi wa wano atta omugwira ng'amutta nti atutta emirimu munansi takimanyi nakimanya nti omuntu asingaana okuba ne ssente muzungu yamanyi mugwira yatutte ssente ze ye tamanyi nti asinga okuba ne ssente wano muzungu si muki si mugwira omugwira naye anoonya bubuddamu talina purobulemu naye anaakimanya ati nga gwe eddoboozi lyo teryogedde ng'awulira ddoboozi lya katoro bwama mustruggle tustruggolingire bakatoro bwama nga bemuteeka mu paliyamenti ng'abaana abato abavubuka abaagala obbabeererawo mubatemyeko emitwe abo ibyo bikatoro bwama tebalina kuteeseza nsi yaffe balina ttuula eri tubategeerere
Babuli, you tell them, say, Papa, talk about that kind of cafe. More with the Camaroco whiskey, a bacata, wins its throat. I want to answer Soma, Namadaga, cover up my wound. Zizino stanti za katolu kwa mazaba gamba Sizezo Zizo stanti za mwe Ndimo stanti, hii yo stanti kare Ajirie Ajiteke kwa tomato sauce ajirie Oh, bantu mwe muliba binyo Bakatolu kwa mwali nga mazaba zizi Bantu mwe muliba binyo Nida Ndiweze na hiti nato andika mganda wangu. Kwa kwa hiti kwa hiti kwa hiti. Kwa hiti kwa hiti kwa hiti. Bantu mwe, mwuri bantu babinyo. Ndendi mula Muto wange ba muta ne radio ya fa na balala ba fudenze wendi. Nsiri sesina na Kali, katugere masi. Levi ndi ya masibi womu. Numa ni abantu wa ubabinyo. Abantu mwebali, ababanyampi. Tuwa gale nchuka chuka. Nenchuka chuka inatandikira mufe. Obongo babantu. Obongo bwo. Nenchuka chuka. Inakuva mumwe. Adobale bakatolu wa mabina. Nabali yao banaga. Tulwani dia struck. Eh. Cho gamba. Mbo. President Museveni wa mwagwa agenda, Uganda agenda terena. Ibi ya misajia wikatoru wa mabiyo vino kusokera na dialogue gende. Ibi ya misula kuwela anga vini mubandu. Mubijamu parliament. Mubijamu parliament mtekea abana abataba somye vintu. Abana abali exposed we baliva na Uganda abali trained to think like the 21st century. Uyo misajia ne maka gabio chechisajia chicha ine ntebe mbwene ntebe ya mkuru mwatula Chechicha ina ne chikopo mnyumba mbwene chikopo cha daddy Mwanyoera Bibi chakuba abane wakambu aliasimbi omukono Evyo Ilarugo larugo Chechajia chicha aliekanga chikopo mwana mbwene aliasimbi omukono Jesse bane mbogo na chisamira bale mechi jamu parliament chisamira mu nyumba omuntu aine ndoza ye chirogombo kali fanja mologechi nana so omuntu aloza ne bi chirogombo 21st century kali katoro bwama wa wali nye ya maje ze sitera kuwabudde ne mba bulire chintu na Uganda ndi very intelligent Temulowoza nze Uganda mbadone nkubendo ngo banuanyi sizanze nyimba bulungi saka igo kuyimba Nzize nyimba bulungi kuvane mu America naba America ngabagala bye nyimba. Neba na Uganda bansibye keta kabansi midde keta kanze nerwa nze ndi baka keta kulira kacha keta kulira. Kana kambata. Kana kambata keta kulira. Keta kulira nze ndi kana kambata. Kana kambata keta kulira. Nze ndi kana kambata. Awo bakatolu wa matebansobola. Ze mpise mubuli rutalo, mpise makomera, mpise nemu xenophobia we chalo chiramba Oba chikiriza, oba to chikiriza, emoto kayanto mera Nenji siko mukonda ngugule, negumenye kana esimbola negenda Oba chikiriza, oba to chikiriza banku wanga bagala kunzita Luachi kubanga ndimu na Uganda
Katoba kwe chochi kusanyo sa Nga katoru buwama Sigala ngobika Katoru buwame birozo vyo vina kuwa Toina nategerera bana abo Toina nategerera mchala o Toina nukuda mabika tuwa ise watch mani Wawa nikitu Wawa Katoru buwama toina nabuli na mtabani wa chakola Kuboge na muze mabika Jatuko kukula Nga baneta wajamu Mwe bisome sabi nebibera kusome no nebiroza mbokubo mwana kwe kumui giriza Nilaluvu Saje chokale chanyo mbenye nyomo tima Chilaluvu laluvu Chilinga takolea juma seiko Chilaluvu Picha agena tuva kumukano tundesi antoni.